Abakulembeze okuva ku kyalo Busuwu mu luuka gw'Ebukiikya mu ggombolola y'Esikudu e Busia bakutte omuvubuka Regan Walyabuka agambibwa okubba engatto. Bano kye bakoze kwe kumugalamiza ne bamukuba kibooko ezifisseewo ne zikwata ettaka. Ono mu kusooka yagumye kyokka embooko etuuse n'etabuka bw'atyo n'asaba ekisonyiwo. Tebakomye okwo n'omuwala agambibwa okuba muganzi w'omuvubuka ono naye aleeteddwa nga kiteeberezebwa nti yamusindiikiriza okubba. Fred Wesonga omuwandiisi w'ekyalo agamba nti ono y'omu ku bavubuka abaliisa ekyalo akakanja. Omuse guyitiridde tetujja kubaleka, tetujja kufaayo muvubuka wane bw'abeera ne mwana wange nga mwali bonna nja kukubira wamu. Abatuuze banenya abavubuka okulemererwa okukola ne beenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Abaana boonoonese ekiteeso kinini, abaana bakoze ki boonoonese luno si lwe lusooka era olumala okwegatta mu bava mu katanga nga naabe eno beegattako naye nga bakoze bulungi okukangayivula. Bano wange mwali nange nsobola omuteeka ne bamukangayivula. Infakti nsaliddwa mbadde njagala bamusibe naye olw'okuba nti yakoze bulungi PLO inayita bulungi kyova amukubyeko ave mu gurupu mbi ate mu kusoma. Era e Busia poliisi ngeri wamu n'abagoba ba bodaboda bazinzeeko garagi ku luguudo Ttira ne basangayo pikipiki 3 eziteeberezebwa okuba enzibe. Tukuta omuvubuka bwe tumukute ne tugenda ku poliisi naye ne tusaba poliisi n'etuyamba najja wano wali epiki omwana wagambye kino piki weeri tutuze ne tugisangawo ne tusanga piki yaffe nga bali gikuba sipeya. Balina omwana waabwe bubi yagenze ku siteegi n'aba piki olwaleero luno ate n'akomawo ne tugenda ne tumukwata tuleeta ku poliisi n'ebuuza omwana n'agamba eri wano kwekujja wano ne tufuna piki yaabwe. Emu ku pikipiki esangiddwa mu garagi eno kigambibwa nti waliwo omuntu eyajja n'agipangisa mbw'agenda majanji. Bagizira nangwe yajjanga apangisa piki agenda majanji olwatuukayo n'agenda piki. Mu kikwekweto kino abantu 3 bakwatiddwa.